Nasa ne kugamba Anita Among, ne kugamba byo nobikola na ye nakuzo ziri namba D. Ne kugamba okwerusa tolowooza kisa okufuula omunyamulenge noloza bya kusaaga. Mikwano gyange mawulire kannaku, nsaba muwulirize bulungi. Blood clot yo Anita Among eri ku kkubo era nga blood clot yo bamaze okugisayininga essaawa yonna ogenda kuwulira. Wuliriza bulungi. Mikwano gyange government yawe eri mu seven etandise okunkumukanga lumonde. Najja ne mbagamba nti Yoweri Museveni ne government ye essaawa zino waliwo ebitagatta era bangi ne muloza bya kusaaga. Wejogerera omwami gwe bayita Thomas Tayebwa, deputy speaker wa parliament, yekobanye n'omu ku security guard wa akulya security eyanita Among, omwami ono bamuyita Alupo. Alupo yajja n'asaba Anita Among n'amugamba, mukama wange nsaba kufuluma ggwanga. Era no, Alupo yajja n'asaba Anita Among n'amugamba, mukama wange njagenda ko mukyalo kwa byalumbe naye ngenda kumala ennaku. Anita Among n'amupangira Alupo, omwami gwe bayita Thomas Tayebwa n'amufunira visa eyaba diplomat okufuluma eggwanga. Alupo ono bamuwa ttiiru ey'okulabanga aketta abantu abayingira ewa Anita Among abafuluma n'abakola buli kimu. Anita Among Yoweri Museveni yamukozesa ddiiru enzibu era ng'essaawa zino baagala okumuggyawo kubanga Museveni bw'akozesa akusuula. Nsaba owuliriza amawulire ate amazibu. Anita Among munnange walowooza omwami gwe bayita Magogo nti yabaamukuwa era yali bbaawo azze. Bamafias ba state agents aba gavumenti Yoweri Museveni baakimanya nti omukyala yenna tulina omutego omusajja. Anita Among ne bamutega omwami amanyiddwa nga socialite era akulira fufa nga mubaka parliament owebudiope gwe bayita Moses Magogo. Magogo ono mwosi kaine rukaba ne timu babadde akolera ebbanga lyonna. Agenda okumutega Magogo ye teyakitegeera. Omwami ono Magogo mission zonna Anita Among zabaddemu n'abantu basinkanye basimanyi. Ekyabeewuunyisa olumu omukulu gwe bayita Mathias Mpuuga Nsamba yagenda maka ga Anita Among ng'omukulu Magogo gyali. Magogo n'afulumya information yenu naye abakulu ne bagitunuulira. Magogo afaanana bw'ati, njagala owulirize video kweyo olwaleero tegenda kusaaga. Yoyo Magogo omukyalo ono baamutwala mu bbaala ennaku ezo gye baamugattira ne Magogo. Naye nga Magogo waali wakayitawo bbanga ng'agaba kamuli ku mukyala oyo naye yamusuubiza obufumbo. Era Anita Among mukazi wattu ne bamutega state mafia oyo gwe bayita Magogo, njagala owulirize bulungi. Era omukyala oyo lwamala n'amwanjula, omukyala oyo n'amwanjula Among, njagala owulirize ogenda ku TNC nkubuulire bye bakoze okakase nti Museveni tayina wa Luganda. Among najja ne nkugamba nti okweyerusa tekikufuula Munyarwanda. Yono Moses Magogo, yoyo Moses Magogo. Era nga Moses Magogo omulaba wano ye n'omwenya yakulaga nti gwe ngenda kukola kukolako mission zonna.